Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe, agulumizibwe Katonda omulungi, Katonda ow'ensigo. Weebale Yesu atukuumye okuyita mu kiro, weebale Katonda omulungi atuwadde ekisa, weebale Kabaka w'abakabaka atusobozesezza okulaba ku lunaku olulala, Taata weebale ekisa ekingi, osaanidde. Gy'oli batukuvu Yesu, gy'oli batukuvu, eggwanga likusinza litenda, gy'oli mutukuvu, oli mutukuvu Yesu, oli mutukuvu, eggwanga likusinza litenda, gy'oli mutukuvu, gy'oli mutukuvu Yesu, oli mutukuvu, buli ggwanga likusinza litenda, gy'oli mutukuvu, osaanidde amatendo, osaanidde ekitiibwa, osaanidde okusinza, osaanidde okutenda, osaanidde. Katonda omulungi ow'ekisa, nkwebaza olw'akaseera kano Taata, nzija mu maaso go, kanjogera ebigambo bino ebyawandiikibwa mu kisa, kwagala ku Katonda omulungi ow'ekisa. Leero morning hope evudde mu kitabo kya Zabbuli essuula y'omukaaga olunyiriri olusooka kutuuka ku lwokuna. Psalms chapter 6 verse 1 to 4 egambye bw'eti: Ayi Mukama, tonnenya mu busungu bwo, so tombuulirira mu kiruyi kyo ky'ekibuubuuka. Erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe. Leero olunaku lwa Sande, neebaza Katonda ku luno olunyiriri kubanga ekisa weekiri. Wuliriza, ayi Mukama, tonnenya mu busungu bwo, so tombuulirira mu kiruyi kyo ekibuubuuka. Mukama, saasira emmeeme yange. Mukama, saasira obutali butuukirivu bwange. Mukama, saasira okwemulugunya kwange. Mukama, saasira eri ebigambo byange, okulowooza kwange, ayi Kabaka w'abakabaka, Taata ow'ekisa ekingi. Katonda tusaasire. Mukandange, mukwano gwange, weenenya kubanga ekisa we kiri eky'okwenenya, ekisa we kiri agenda tuddiramu. Haleluya. Olunya olw'okubiri lugambye nti onsaasire, ayi Mukama, Mukama saasira enkya ya leero, saasira enkya ya leero, nzaama wano, saasira Mukama Katonda wange, onsaasira ayi Mukama kubanga mpotokedde ddala. Ayi Mukama, omponye kubanga amagumba gange geeraliikiridde. Mazima Mukama, munda mu nze sirinaamu ssanyu Mukama. Mukama Katonda gw'amaanyi yange, Mukama onsaasire emmeeme yange, Mukama onsaasire obutali butuukirivu bwange, Taata w'ekisa ekingi. Mukama onsaasire eri ebyo byonna ebimpotosezza, Kabaka w'abakabaka. Mukama ogolokose amagumba gange. Mukama gw'ogolokose emmeeme yange, Kabaka w'abakabaka. Mukama onsaasire, Katonda ow'ekisa ekingi. Taata onsaasire kubanga amagumba gange geeraliikiridde. Mukama Katonda ng'ensaasiro, saasira wonna we bisobedde, saasira wonna we neeraliikiridde, Kabaka w'abakabaka. Saasira wonna we mpotokedde, Mukama onnyimuze, ompa amaanyi. Mukama ompa amaanyi, Taata onnyimuze. Ayi Mukama, mponya emmeeme yange, Kabaka w'abakabaka, enkya ya leero. Taata onsaasire olw'ekisa kyo ekingi. Saasira mugandange, mukwano gwange ali eyo, ng'aliyo mazima ayita mu mbeera takitegeera.
nga byonna byamukyankalanyeko kabaka w'abakabaka. Nsaba omukono gwo ogutayimpa wadde gumukomeko, Mukama gwateebako era tabongoota. Ayi Katonda ow'ekisa ekingi, tusa omukono gwo kibali Katonda omulungi ow'ekisa ekingi. Waliwo omuganda nge mazima ng'aweddemu amaanyi, takyalina maanyi, awotokedde ddala, takyalina maanyi ate gayimirira. Mukama Katonda wange nga mulwadde mu mutima, nga mulwadde mu mmeeme, kabaka w'abakabaka. Wulira olunyiriri lugambye nti osaasirayi Mukama kubanga mpatokedde ddala. Abamu tetukyalina maanyi. Katonda omulungi wali omuganda nga takyalina maanyi ate gayimirira kwogera ekigambo aleluya. Kabaka w'abakabaka. Ayi Mukama omponye, Mukama wonya ababazi towereddwa abamenyesa emitima, kabaka w'abakabaka. Yamba yamba kubanga amagumba gange geeraliikiridde. Kabaka w'abakabaka saasira tusessanyu abali ababeeraliikiridde. Mukama Katonda wange tweraliikiridde mu mbeera mu ngeri nnyingi. Kabaka w'abakabaka waliwo abeeraliikiridde mu buweereza, waliwo abeeraliikiridde mu mirimu gye bakola, waliwo abeeraliikiridde mu maka gaabwe, waliwo abeeraliikiridde mu bintu ebyenjawulo. Kabaka w'abakabaka Katonda w'ekisa ekingi, wulira okusaba kwaffe, wulira okusaba kwange taata w'ekisa ekingi. Osaanidde olunyiriri olwokusatu lugambe wedde, era n'emmeeme yange yeeraliikiridde nnyo. Naawe ayi Mukama olituusaawa. Katonda omulungi ow'ekisa ekingi, era n'emmeeme yange yeeraliikiridde nnyo. Naawe ayi Mukama olituusaawa. Katonda ow'ekisa ekingi, komawo ayi Mukama ondokole emmeeme yange, omponye olw'ekisa kyo. Mukama gwe w'ekisa, Mukama oli wa kisa, Mukama gwe mulokozi waffe. Taata tulokole eno mu bitositosi gye tulaalidde. Katonda omulungi w'ekisa ekingi, Mukama tununule mu nnyanja gyetumiridde. Kabaka w'abakabaka tununule mu buziba gye tuli. Katonda omulungi omwesigwa, Mukama tununule mu magombe gye gatutwalidde. Kabaka w'abakabaka Mukama bingi ebitutudde. Katonda omulungi omwesigwa, taata tulowoozeza bingi nnyo. Katonda omwesigwa, emmeeme yange yeeraliikirira nnyo. Katonda omulungi, komawo eri emmeeme yange, komawo otuule mu nze. Kabaka w'abakabaka komawo ow'ekisa ekingi, komawo ogolola omukono gwa kabaka w'abakabaka. Emmeeme yange yeeraliikiridde. Katonda omulungi w'ekisa ekingi, nsaba ekisa kyo kikome eri obulamu bwange, nsaba ekisa kyo kikome eri muganda wange mukwano gwange, muganda wange mukwano gwange yonna kyoli, n'essuubi ly'okumakya, essaala y'okumakya. Katonda omulungi agolola omukono gwe gutununule eri emmeeme zaffe zonna ezibutuse, emmeeme ya muganda wange ng'emmenyese, emmeeme yo nga yeeraliikiridde ebingi nnyo. Katonda omulungi taata akomewo, komawo Mukama, komawo tulokole, komawo ndokole emmeeme yange, omponye olw'ekisa kyo. Osaanidde Kabaka w'abakabaka. Taata weebale olw'ekisa ekingi, weebale olw'okwagala kwaye. Katonda omulungi omwesigwa, gye baasinza nga mpita mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Mukama nyimusa mu maanyi, Mukama nyimusa mu bunafu bwange. Taata onsitule, Kabaka w'abakabaka. Dawudi yakukaabirira taata n'owulira. Mukama nange nkaaba olunaku olwaleero, sikaaba lwa nnaku. Katonda omulungi, sikaaba lwakuba nti nange taata nkaabirira ggwe. Mukama njayaanira ggwe, neetaaga ggwe. Katonda omulungi ow'ekisa ekingi, taata tukomeko, taata ow'ekisa ekingi, otusaasire, tetunenya obusungu, tetunenya mu busungu, tetunenya kubanga tukoze obujeemu mu busungu, tetunenya kubanga tukoze ebyaffe mu busungu. Mukama osaasire. Weebale Yesu, ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwaye Katonda n'okusa kimu ku muntu kubeere naffe ffenna eri abooluganda bonna emirembe
kigambo ekitagwawo. Amiina. Katonda omulungi omwesigwa nkwebaza olw'enkya yaleero, nkwebaza olw'abaganda bange mikwano gyange. Neebaza Katonda olwa kkanisa eno, abaweereza bonna abalimu. Katonda omulungi Taata nkwebaza olw'ekisa kyo, era neewongayo mu maaso go Katonda omulungi omwesigwa, mbawongayo mu maaso go Kabaka w'abakabaka. Kisa kyo okwagala kwe kubakoma gye bali. Buli ssekinoomu yenna gy'ali akedde ng'ali musanyufu, akedde nga emmeeme ye naguwadde, akedde ng'ayongobe, ng'awotose Kabaka w'abakabaka. Omukono gwe ogw'ekisa bwe guba gulokola. Katonda omulungi eyeeraliikiridde mu mwoyo gwe, eyeeraliikiridde mu mmeeme ye, Kabaka w'abakabaka, eyeeraliikiridde mu magumba ge nga takyalina yadde twanyi, nga takyalina yadde lugendo. Katonda omulungi gw'abaanunula, gw'aba omulokozi, gw'abalokola. Kabaka w'abakabaka, ekisa kyo kye kiba kibeera naffe. Bwe yalokola Danyeri bubunya bw'empologoma, n'olokola Shadraaka ne Mesaaki mu muliro. Katonda omulungi omwesiza. Mukama yalokola abaana ba Isirayiri mu mazzi amangi. Kabaka w'abakabaka, aliko ekisa kyo kikome ku buli ssekinoomu. Osaanidde Kabaka w'abakabaka, okwagala ko n'ekisa ekingi bibeere wamu naffe. Abaweereza bonna abawongayo mu maaso go, buli ssekinoomu yenna anaaweereza ekigambo. Katonda omulungi leka ekisa kyo kye kiba kimala, okwagala kwe kuba kugenda naye. Nsabe nga kutamu Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Amiina. Weebale Yesu, weebale Kabaka w'abakabaka, okwagala kwe.